Olubinda luli wakati wa Chameleone na King Saha oba nabakenzo nabani tulula abafana debate with anyone. King Saha is the most talented artist and the most selling artist in Uganda. Lero lunaku lwa Sunday bino benjogera mbyogera mbikakasa sikakiddwa sisasuddwa era sitisa zisibwa bifa ku ntobo ya mutima gwange na kuntegeera yange osanga naali eyo nga ategeera nga nzajja kukkiriza nti ya nzikiriza ne penge. Tuyina abayimbi Uganda nga bo bakola amanya gaabwe tegalivaawo. Nsaba osooka ompulirize nga tonnayomba nga tegalivaawo. Teri agenda bambula ku kitiibwa kyabwe, teri alikola ki, tebalivaawo. Abasatu bazimba kakundi kaabwe, Bebe Cool, Bobi Wine ne Chameleone. Bayimbye enyimbe zitulyo omwoyo tetubabanja. Mbabuulira tebalivaawo. Naye ng'omupiira nti waliyo ba Maradona ba Pele abo baavaawo, kati waliwo ba Messi. Ekyawula ku mupiira nti waliwo kye bayita retirement, nti omuntu bw'asamba omupiira amagumba ne gakula awummula, ekitali mu kuyimba kwa Afirika oba okwe Uganda, nti bano aba big three oba abayimbi bemuwakanira nti Kamili biki Bobi Wine biki bakyagaanya okulekulira ekisaawe ky'okuyimba. Kiki ekiva mu ekyo? Tebaagala baana bano bato babayiteeko oba bazitono nnyo abakenolegi nga nti nno bano abaana bayimba. Olw'eka n'akakundi ke baazimba ak'okubeera abasita kizibu okubazza ebbali oteekewo bano nzija. Olutalo olubinda luli wakati wa Chameleone na King Saha oba nabakenzo nabaani tululula abafenna. Naye nga we natandise nga mbagamba nti abasajja ba Kamili ba Bobi Wine ba Bebe Cool baakola tetubabanja. Naye industry erikoma ku bo. Ng'ozadde omwana wo naye anaazaala naye omuwone banazadde azaale nga tukyateneza Chameleone na Bobi Wine na Bebe Cool. Music alikoma awo aliyekwatya kwaka akakundi nzija. So nga tonnawakanira muyimbi wo nze Bebe Cool muwakanira. Naye mmaika kuliko abantu abayimba tudde King Saha yatunda. Njagala gwe naawe wagira Chameleone okkirize nti Chameleone yayimba dda tabanjibwa. King Saha right now is the biggest artist in Uganda. Period. Wabangawo ekiseera nga Kenzo yasiiba ku nnyonyi. Nga Kenzo agenda e Malaysia wawonanga atalagga akuba neera mwagano mususa Chameleone. Naye nga abikoze byonna BET ebitiibwa akubye mu Congo simanya Ivory Coast atambulira mwanga Chameleone gatatambudde naye era mwagaana okumususa kwoli oba ogamba nti kale Kenzo okoze. Ku byonna byakoze era naye mwagaana. Olw'akakundi kano akalemeddewo mindset etulimu nti bano be bannannyini industry kyakoma. Ne wabeerawo n'omwaka Palaso gwe yafuga oba emyaka Palaso gye yafuga nga yekka yasiiba ku nnyonyi ye muyimbi ow'ebbeeyi. Ladies and gentlemen, kino nkibagamba sikakiddwa. King Saha ye muyimbi asinga okuyimba e Uganda kati. Currently, njiteekako ssente awakane I can debate with anyone. King Saha is the most talented artist and the most selling artist in Uganda. King Saha ye muyimbi asinga okuyimba e Uganda kati. In this generation, era ye muyimbi asinga okubeera ow'ebbeeyi oba okubeera nga ever trendinga. Ekyanyiriza King Saha nti ng'omusajja munne bagamba nti omusajja wuno akulemesa okukola naawe olina famire ne maama wo. Tetuganye Chameleone alina kuba yalina we yayambira Saha. Naye Saha kimukaabizza amaziga nti lwaki olemesa akalimu kange nga nange nina abaana. Bannange kibi nnyo ogenda ku makya banoowulira nti munno gw'okola omulimu naye ate akulirira okulaba nga tofuna kasente. Tagambye bwe tamuyambangako naye amugamba nange nina famire. Lwaki? Chameleone right now takyasobola kutunda bisaawe. Chameleone takyabira nnyo kutuwa bambo traveling nti ndali ku demand. No. King Saha ye muntu kati ayimba abantu ne bakaaba. I don't care watanaaba. I don't care mujja giyite enjaga kuba saazo n'ate yalondebwa abantu yali anyweddeko ku njaga. Ekyo kyose sijja kitwalanga kikulu. Mbabuulira nti bwe kuba kuyimba. Let no artist do a mistake. Njagala kuba tolinga King Saha. Nziramu tewabira artist agala okukola kye bayita mbuno akamanyiro mbo yagala bato ne Saha. Bw'obadde oli artist ng'essaawa zino obadde oliko obuyimba yimba bw'oyimba ng'obaddeko ku akaseera akayiso by'emyaka egiyise kakasa that will be your downfall. Bw'obadde wagwadda ng'oyagala kweripa ku King Saha ogenda kugwira ddala mpaka tojja nakuddamu kuzuukuka. Kino mukitwale nga mukijje ku nze. Eno ye ndowooza yange ate nga gimanyi ge mazima.
abayimbi abanene bayimba dda obuzibu tulina twogera ekintu mwe mukyaleta bino bistole tetubabanja ng'omupiira wembagambye nti waliyo bapere ba Maradona bagenda omupiira tulaba kati ba Ronaldo ba Messi bikyagenda maaso talanta wezitambula. The only difference mu arts gwe tulina Uganda is people don't acknowledge what they call retirement age. Ayabayagala sibanga ayimba ate obuzibu bujira singa abadde si mutebenkevu mu mutima nga oba yazanyira mu linnya lye. Chameleone is a big artist, naye yazanyisa erinnya lye. Chameleone muyimbi yali asinga obugazi, naye yazanyisa erinnya lye ne weekanga ebintu ebintabyakivinze. Yes, that's why he's fumbling. Kati akuutana ne bana abaana abato yazanyisa emyaka gye egy'obuto oba yazanyira mu linnya lye. Bobi Wine kyataka Bobi Wine bwe yayimbanga nga yeekulaakulanya eno biki naye omuntu ng'alaba emyaka gimuyiseeko ko n'abaako ebintu by'ataakola weekanga akola ebintu omusanga mu cases betasobola mmusangamu ate nga muntu walinnya linene. So mbadde nze mbagamba nga mponingira nga ntwala omulanga tewabeera omuyimbi amanyira King Saha mb'osaba battle. That will be your downfall. Right now King Saha oba mukyafu oba anywa enjaga ye musajja asinga okuyimba kati e Uganda bw'ayimba okaaba. Saha is a different breed. Tokola battle ne Saha ajja ku kamba bulira. Saha asobola okukwata abayimbi banana abateeka mu keegi n'abakuba. Saha kati asobola okukwata abayimbi banana abakuba n'abasiyaga mwenna lirikale. Tewageza omuyimbi ng'oyagala okuswala. Kola bukozi just indika battle mukoze kashombo bada lugogo King Saha ateke iye wagiteeka olabe. You won't get the people. King Saha ajja kujjuza gw'oswala. Badde toswala nga wali wakola dde erinnya nti osaba battle. Oyo omwana osobola okuba omusinga okuyimba. Ennyimba zo they will always live on forever. Teogeza n'okola ensobi. Current kati omuntu ayokya lubabu. Ono kaamulali piripiri. Ngamba ku Mansuru.